Nsanze emirimu munnange. Eh. Nsanze emirimu naye munnange ebizibu bingi awaka. Ate ebizibu ki? Era kozze. Alwadde. Mulamu ndabanga anantaasa. Sonyiwa nno okuula nnamu. Ah, ate wali Anti amagulu buzibu. gonna gagano Tewali gazimba. buzibu. Kaakati munnange ojje ozize ontaase. Mwannyoko. Sikyamutegeera. Ate yabadde ki? Yafunye omukazi omulala? Simanyi. Eh. Naye Mm. yali akola eyo mu bbaala eyo nga bamukozesa. Naye kaakati takyambuulira kituufu. N'akasente takyakampa. Ate nga Ndaba luli olugoye. akakuwanga. Naye sikyalaba ku 100 wadde sikyalaba. Kati bw'omugambako agamba ati. Ate alina kyagamba. Eh. Taŋŋamba nti oba takyakola. Eh. Kubanga baali bakola bamukozesa. Ne ssente bw'ozimusaba tazikuwa. Siziraba. N'obuvunaanyizibwa yabusuula. Tewali. Era osanze ennonda bujanjalo nge. Nterefumbira abaana. Mwannyoko yateranga okuleeta kanyama. Eh. Ebiseera ki? Ii mwannyinaze wali eri simanyi takyakola ku mulimu gwe guli eri. Simanyi bulungi naye alabika nga atakyakola naye Ate sikitegeera. Sikimanyi. Tomubuuzaako nga Ne bw'omubuuza kati era mulamu ozze Eh. ogenda kumpunya. Eh. Njagala omumbuulizeeko. Bannange. Kubanga n'abaana ku ssomero tebakyasoma. Bujanjalo bulungi buno. Bagenze naye banaatera obbagoba baŋŋambye ku mande tebajja kuddayo. Kati naabasanga banaakola batya? Kati mwannyinaze. Bw'omubuuza asirika Talina kyanyega. talina kyanyega. Nange ate tokola ggwe. Sikola. Mwannyinaze yakugamba. Ye maama bwe nadda mu mbuuza abaana bange tebaali ereka nnonde obujanjalo. Anti sooka ogera nga bw'olonda. Eh, kanonde munnange anti njagala nnyo okutunuulira ku mulamu engeri gy'ozze ndaba ng'onsanyusizza Eh, bannange bannange nzize. gw'onyirira. Eh, naye naawe toli bubi mukyala. Siri bubi. Kati mwannyinaze aba takyakola awo mugenda kukola mutya? Abaana tebatuuse okundaluka. Tebagenda kutuula ogamba. Mulamu ate njagala obuulirireko n'abaana kuba toyogera na taata waabwe yekka naye Nabo n'abaana bakusobedde. bansobedde Omwana naye embeera njagala y'ewaka. baana obambuulirireko bagume mu maaso tujja kuba bulungi. Nja kwogerako nabo bonna. Kale nnyabo. Olugendo lw'obulamu lulimu ebigezo. Buli wamu Ebigambo byanzigwako. Bitya mwana wange? Ebyawano byansobera. Awaka? Wano sibitegeera. Bitya mukulu wange? Tokyakola. Buli kimu wano eno kyesiba tokola tetusoma ebyokwo emmere tewali lwonna nange ŋŋenda nali manyi ŋŋenda tetenkanya nti taata waba sente zimubuze kaŋŋende nkole sente zenkola nzireyo nsome naye zenkola ate zendeeta zetulya kati nze nange nga nze kati nze naabeerawo ntya buli kimu Mwana wange, wange ebigambo bino mbikubuulira. Oli mwana okuze. Bw'otuuse tokuze? Toyawula ekirungi n'ekibi? Era nkyawula. Okyawula. Kati ekyama ekyange kati kiba kityo. Nsobola okukubuulira ekyama kyange. N'oba ng'osobola okukikuuma ate nga tokikyajambiza bweru kuba kiba kya famire kyanju yaffe. Oli musajja kati gyendi jjojja okitegeera. Mwana wange obuzibu obwatuukawo. Yeetaaga. Omulimu gwaggwawo ekyo njagala nkikubuulira oba tokimanyi era sikubulirangako. Omulimu tegwaggwawo nze ndaba gye wali okola eri ku bbaala era bakyakola. Bakola naye okuva lwe nalokoka mwana wange oba lwe twalokoka kuba ffenna twalokoka tetwalokoka titwagenda tulokoka ne tusalawo era twalokoka. Webale nnyo okuva lwe nalokoka nagezaako okukola mu bbaala omwo saakola nga bwe ngenda nensaba nga bwe nkola mu bbaala Nga tuli na bulungi. Bulungi ekiseera kyatuuka mwana wange nempulyamu omulimu gw'ebbaala ogwo gugaanyi mukama nga ŋŋambye omulimu nguleke agenda kumpa omulimu ki agenda kundaga omulimu omulala. Omulimu ogwo nakkiriza ekyo ekirowoozo mukama oba mukama kye yambuulira, Ekigambo kye yaŋŋamba mu mutima gwange nakiwuliriza omulimu ne nguwummuza ne ntandika okusaba mukama ndage ki omulimu omulala gwe tugenda ogenda otuyimirizaawo. Naye maama. Wange maama wange. Mu butuufu bino nandibadde sibikubuuza naye ate mpulira kinnumiriza. Kati olina okubimbuuza maama ate bw'otobibuuza nze maama wo onoobibuuza bimbuuza embitegeere. Ddala ddala maama gwe muli bw'oba olaba. Ki ekyatuuka ewaka waffe? Kyansobera mwana wange. Bagamba bagamba abaganda bagamba omwana omuwala asera na nnyina. Kituufu. Naye taata taata wamwe yayonooneka yakyuka ate nga mulokole. Ffenna tuli balokole tukkiriza Katonda naye simanyi kyatuukawo. Kati gw'obadde olaba otya era oteesa otya mwana wange? Anti tuli mu kuteesa. Sinaba butuufu sirina kyenteesa. Sirina kyenteesa kuba kati mwe bakulu. Kati mwe biba byabasobera kati ffe abato tukole tutya mazima? Era simanyi naye kyenkusaba tugume tulina Katonda. Kati ye taata anaamalako atya nga takola? Ajja kumalako. Abantu abaali obulungi nga ffenna tusoma buli kimu tukifunira mu budde. Era mujja kubifuna Katonda waali. Naye mbadde era nkyali mu kusaba nga Mukama yandaga nti guma, ekirungi kiri mu maaso kijja. Naye obuzibu we butuukidde mwana sokoleke, obuzibu we butuukidde ne muba nga ate babagobye ku ssomero. Ebyo byonna tusobola bye tuyitamu oba obitegeera kati bye tulina okuyitamu tugezesebwa tuli mu kigezo okitegeera.